Ate matunga bulijjo omukulu omuhozi kainerugaba omusajja ateri antama chadachi era akubye omusumali ate mukutuukwa kitaawe jeno Yoweri Tibwabura Museveni bwavuddeyo n'agamba nti sirabangako generali akyasinze okubeera ow'omutawaana mu NRA oba giyite National Resistance Army eya jeno Museveni gye yatandikawo era eyamuleeta mu buyinza n'akakasa nti talabangako generali asinga nga mukulu jeno Salim Saleh obusungu ku PROJOURN media atemwa tu tuba tuyingiddewo ate n'omukulu Haji Mukisa yeewaayo okwasaganya ensonga zo zonna eziba ziganye era nga mwetumwettanire ajja kuba akuyamba ku ebyo ebiba bikutabuseeko naddala abaana abali e Jordan abaana abali e Qatar abali mu Oman abali e Bahrain e Saudi Arabia abali e Dubai abali e Uganda na yonna mwatu jemusinzira mumu kontaktinge ajja kuba abakolako ate mwatu mumbeera yonna ensonga zikyeyongeddwa kwata wansi ne waggulu oluvannyuma lw'omukulu omuhoozi kyenyamiza okuvaayo ate n'alangirira nga bwatalabangako generali asinga kuba ate generali asinga kuba w'amaanyi nga ate omukulu ono amanyiddwa nga jeno Salim Saleh bangi babadde bebuza ensonga eno lwaki omukulu ono teya pinpointing za ate kitaawe Museveni n'avaayo ate na pinpointinga yo ate ankowe ekintu buli omu akyebuuza ate mwatunga ansa tebaziina naye ye omutabani yakakasizza n'agamba nti ye talabanga ku generali akyasinze naddala mu kibiina ekyaleeta gavumenti mu buyinza ng'omukulu oyo ate jeno Salim Saleh bino yabyogedde olw'amazaalibwa ag'omukulu jeno Salim Saleh ngagezaako omuwishinga happy birthday era n'akakasa nti afande Saleh ebigambo byaddewo ebiti happy birthday afande Salim Saleh still the greatest general in the history of NRA UPDF may you have many more omukulu bwatyo bwe yayogedde omukulu muhoozi wegamba kitaawe kituufu yalwana naye tasinga Salim Saleh kubeera wa mutawaana omwerere kubaleta government eno mu buyinza tulinze tulabe oba ebigambo bino Tibwabura binamukola bitya matuge naye nga newe mbanze nga nze nkuzaala n'ompanira anko wonti ansingako mwatu sisobola kuba musanyufu yadde likinga commentinga mwatu era subscribinga ku PROJOURN media.